Abalabi baffe abalungi, Ssenga Nagawa azze okubabuulira ku ndwadde, ku bizibu bya okutunuulira ebizibu by'abaana abawala abavubuse wamu n'abalenzi. Abaana baffe abawala n'abalenzi, abaana baffe bakyabulamu nnyo kuba abaana abamu tebanaaba byogero kubikuta bulungi oba kubimatira. Ng'omwana, ye mwana gw'osanga nga ye atambula butambuzi mu nsi, talinaako kyamulwanirira okuva emabega. Nnina ebyogero by'abaana, abaana abato abaakazaalibwa, ng'omwana waffe tojja kumunaaza tojja kumunaaza majaani kuba amajaani era naawe ogawulira nga bw'ogawulira, tasobola kubeera na mirembe. Omwana tumutemera ekyogero mu bikolo ebisukka mu 20 oba 25 ne tulyoka tuteekawo ekyogero ne tukiteekateeka bulungi nnyo ne tuteekamu obusoggo mwenda ng'obwedda bwe twabeeranga n'onaaza omwana, omwana n'akula ng'alina omukisa. Bw'atuuka mu myaka egy'obukulu omwana oluusi ensi muno mw'atambulira alaba ebizibu nga bingi oba abuuka ebintu bingi n'anaawuukirwako ebitagasa. Kati bw'aba nga anaawuukiddwako ebitagasa, omwana omuwala tumuwa eki tufumba ekyogo eky'ebisiraani ne tubimuggyako oluvannyuma ne tumufumbira ekyogo eky'emikisa. Olwo oyo oba oyo omwana aba atuuse okunaaba ebyogo bya mirundi ebiri, anaaba eky'ebisiraani n'anaaba n'eky'emikisa. Omwana omu, omwana waffe omuwere bwe tuba tutandika okumuwa ekyogo, ekyogero eky'omwana omuwere, tumuwa ekyogero n'akinaaba okumala kumpi emyaka ng'ebiri ku gumu ekitundu. Aba ali ewala asobola okukinaaba emyaka nga gumu n'ekitundu olw'ensonga si buli lunaku nti aba akinaaba. Okufumba ekyogo ekyogero n'akinaabako n'amala wiiki n'okisirisaamu n'omunaazaako ku sabbuuni okumala wiiki n'oddamu n'ozzaawo ekyogero kyo n'okimunaazaako ate era okumala nga wiiki n'osirisaamu ng'ogenda okitambuza bw'otyo mpola mpola nga n'ebirwadde ebimulimu bwe bikola ki bwe bifuluma ng'ennoga n'asigala ng'ali bulungi. Kye nsuubira nti omwana ali mu myaka ebiri ekyogo aba akinabye ekyogero aba akinabye n'akola ki aba alina kuba ng'ateredde bulungi. Ekyogo eky'abaana abawala omwana w'omuwala yandibadde yeetaaga okufuna ekyogo singa atandika ensonga zaffe ez'abakyala ez'abaana abawala abakuzeemu nga okugenda ewa Nakakande awo wandibadde otandika okumufunira ku byogo. n'anaabako ku byogo eby'emikisa kuba nze kye nsuubira oyo omwana aba akuzeekuzeemu bw'amala okunaaba ku byogo eby'omukisa n'atuuka mu myaka gye nga 16, 17 ne tumufumbira ekyogo kye tuteekamu ng'omuntu w'onoogamba ng'oyagala oyagaliza omwana wo njagala omwana wange abeere afumbirweko njagala afumbirwe kadaali ekyogo ekyo tuteekamuko ku ddagala erituyamba omwana asobole okuba nga ayanjula byebyogo ebyomukisa ebyo. Ekyo ekyogo ekyo tukiwa omwana ng'ali mu myaka 18 n'okweyongera waggulu ne tukoma ekyogero ekyo ekyogo ky'emikisa ekyo okukiwa omwana ng'ali mu myaka egiri mu 25. Kiba kimukolera bulungi kuba kyensuubira omwana owa 25 aba akuze buki aba akuze bulungi nga mutuula era ne mwogerezeganya tukola kino tukola kiri. Ekiwankulata kino abalabi baffe abalungi leero katusomeko ku kiwankulata. Ekiwankulata kino kirungi nnyo ku muntu okufumba n'anywako naddala sayidi yaffe ey'abakyala kituyamba mu lubuto ne kikola n'ensonga endala nnyingi nnyo mu lubuto lwaffe mu bakyala. Kizzaamu amazzi agafa ag'ekikyala kino ekiwankulata kiwonya amabwa mu lubuto so ne bw'oba okikamudde nga olina ebbwa ng'okibugumizzaako awo kkaliro era nakyo kikola bulungi. Kino bakiyita kiyondo ekyaffe ekiganda bakiyita kiyondo. Ekiyondo kino kituyamba endwadde nnyingi. Ekiyondo kino woba okikozesezza ne bwe kuba kukikozesa ng'obadde olina omwana ow'amatu, twongeramu akantu katono nnyo amatu ago ne gakola ki? Ne gavaamu. Tugamba gano amatu agaleeta amasira ge bagamba nti amabeere gamugwa mu matu. Tukozesa kiyondo kino amabeere ago ne gava mu mwana. Naaba ng'awona ekivundu, kiwonya omuntu alina akasu mu nkwawa ne mu mbugo. Ekiyondo kino kyetukozesa ne kituggyako ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Mu yange abanneetaaze eri 0 7 3 15 30 91. Giddemu. Eri 0 7 4 15 30 91. Agambye nobagamba nti yeri ku WhatsApp. Era eri ku WhatsApp. Eh, nakikyongereko. Aha, eri ku WhatsApp oba eno bagiteekamu.